jisho nyanza manjido wanga spider yomuko wazanyo yukonde bia nsimbi wa soma kumia bila wagewa bila musike mwuluwana utumidua boxi wo mwuluwana luno lugana kutekiwe ncha kulamela sports benda lumunye ila jisho nyanza agena kutuka na mnasu wa Tanzania tualibutua bando wagena fuka nyanza mbwisto wa kenga kama bila wakuti wa waterweight ila jisho rumazo kupima nasu viza bana Uganda okuwangulu mtanzania Bantu Tanzania sibe bantu betuli yao betuelalikia kuwa tubakuba you understand balungi ne we are better okubanga mu facing omu Tanzania I don't see it like nto bantu cha amani nyo bachichi just tugenda kuzanyamu mtu betulabe yebweru ne tubyegomba ne twegombe ebikonde byaba abyebweru babikolede ka chechisera nafe tude ku ground tuwagire abana bafe Nabo barabe okubanga bakulakulanya ekitonye ekyo kye balina ekyokubanga balwana. Abazinya abalala bapimirwa okuzuula bali ku mutindo ogusaanidde kuliko Ali Mirembe agenda kutuka ne Rogers Kamulegeya. Jona Kyobe yakava Bikonde ebyabayeganga agenda kutuka ne Jemba Ronald era bano buli omu aweze okuwangula. Ye 14 Pro Max ali ku 16 Pro Max. Ya. Osho kigera agenda nyama ongera akakuba Bikonde 15 buli lwaundi. Wanamalayo munana jaba musajja kuba wanagendo zimalayo. Bijabe Bikonde kakadde kamumu emitwalo kinana. Simanyo bogo mtogo yebuso bigumira kwa amachanza nyebange eliwera bonamba kubye era mubalabye segera sivude mu bubimbo bavude mu bubi bonabo namba kubye era mvude sebo era za akwatide sebo weiteyo abasanya abalagira kwira munsi ke file musene agira kutukanyo cha dini funa jona chobe azanya jemba Ronald Kevin Muganga azanya Simon Shaggy na bazanya bala Edachika zirima 15 mukageze.